Are we on Bubby? Yeah. Wait a little bit. Is it running? I want to make sure we're live. Are we finally on Bubby? Yeah. Great. Kozi mbade ndi mukogera Luganda? Yes, sir. Yeah. Bana ngitusaba mu gumena fe. Andoza internet ya fe bachichankalanya. Waliwo obunyonyo obwetolola wano ensonga lwaki mugira bevaako nendako bevaako nendako. Naye lazima tugezaako ku making sure obubaka buno obubatuukako. So ne bwebange kutuka kutuka tusaba mutusaasire. Nechirala producer wange mchala Bubby Kyagulanyi, so olumu bwe bimutabukako aina okwasaganya ebintu bingi, tubasaba mubearinge naffe. Mbadde nkyabategeeza nga mwami Museveni bwe yagaanira ddala okuyiga mu byafaayo n'ebyafaayo ebibye bennyini, naye byo yalemwa okubiyigamu. Mu kitabo kye bayita Mission to Freedom nga kyawandiikibwa Museveni yennyini ne banne mu myaka gye 8 yayogera bwati ng'annyonnyola bwe yali annyonnyola lwaki bakwata emmundu ne bagenda mu nsiko ne batandika olutalo. Olutalo olwo lwatta abantu abasukka mu kitundutundu kya Kakadde abasukka 250,000 ne bwati mwami Museveni bwe yayogera era nkootinga buli kigambo kye yayogera. Yagamba nti mwezi gwa December mwaka gwa 1908 Bannayuganda bagenda mu kulonda. Zagenda okuwera mutuntu erya December nga 11 kyali kyeyoleka lunye the UPC nobote bali bawanguddwa ate nga bawanguddwa bubi nnyo. Newankubadde waliwo okubba kungi, waliwo vulugu mungi eyali mu kuwandisa abalonzi, eyali mu nomination y'abakandidati, vulugu mungi eyali mu kusala ebitundu oba boundaries z'okulonda. Bali bawanguddwa era nga bwe twawangudde mwami Museveni oluvannyuma lw'obuvuyo bwonna obubadde bugenda maaso. UPC yajula okubugutana oba panic. Paul Muwanga yagenda maaso n'awamba obuyinza bw'akakiiko k'ebyokulonda ebiseera ebyo. Era olunaku olwaddako nga 12 December omwaka gwa 1908 nga bakozesa obuyinza bwe baali bawambye kure obwa radio eyegwanga nga bakozesa amagye, nga bakozesa police n'ebitongole byonna ebya government era nga bayambibwako government ya Tanzania. Obote ne Muwanga balangirira okuwamba government kwe baali bayita okuwangula obululu nga Museveni bwe yakoze. Omulundi omulala akagrupu akabantu abatono abaali tebaagalibwa baddamu nebefunvubiza ku Bannayuganda era bali ze babalekedde chance ndala yonna okujjako okwata emmundu okugenda okulwanirira eddembe lyabwe eribabwe bwasemateeka. Oyo ye Museveni bwe yayogera ng'ali ku myaka gyange. Oyo ye Museveni bwe yayogera mu myaka gye 8 naye oluvannyuma lw'emyaka 40 twetolodde ne tudda mu kifo ky'ekimu era kati we tuli. Gwebo okwata bukwasi n'ojjawo amannya g'abali agaaliwo n'oteekawo erya Museveni n'oteekawo erya byabakama n'abalala bonna bebakozesezza ojja kulaba ng'ekifaananyi ky'ekimu. Mujjukira ndi mu kampeeni mwonna mwonna Bannayuganda bangi n'okusingira ddala abawagizi baffe nange kennyini ne bannaffe aba opposition tuyise mu mbeera ey'okutulugunyizibwa. Bannayuganda bangi batemuddwa mujjukira nga 19 ne 18 omwezi gwa November
Bate mulaba na Uganda basuka mu 10 ne wakubade mu M7 e agama tiba na Uganda 5 mu bana bebatibwa bano oluvanyuma mu 7 yavayo ne yewana ngabo yabase era sabatimu gwe bayita Eli Tumwine yavayo n'agamba basuula n'okutabana n'agamba poliisi eyina eddembe ena n'obuyinza okutemula bana Uganda yagamba mugonde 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 comply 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 oba sikyo nayimba wakayimbako eyo embeera gye tulimu baganda bange so batuuze bannange nga bwe nabategeeza kuva mu ntandikwa tukuno kulonda kwe tugenze mu siku ekulonda okwa bulijjo eno bagiyita revolution oba enkyukakyuka si nziggu ng'egenda kuleetebwa mwe bannayuganda fe okwawukanako ne mwami 7 tetuli batemu nga ye tetukwata munu era tetubakwata kunga kwata munu naye tumanyi timulina amaanyi mulina obuyinza obusobola okukyusa embeera yammwe tusobola okubakulembera naye mwe mulina okusalawo nga bannayuganda tumaze obategeeza nti tuwakanya ebyo byonna byonna bye bagamba nti bye byava mu kulonda era tubakungamye n'abannayuganda mwe bewakanye mubaddenga n'ensonga lwaki mulwanirira eddembe lyammwe naye ate kati mulina ensonga ey'amaanyi obuwanguzi bwammwe bwabbiddwa bwabbiddwa abantu abatono ab'olubatu era abantu bwe muba musazeewo bassebo ne bannyabo abantu abo tebasobola kubafuga nga temukkiriza nze nga nkibagamba nti no one can make you a slave without your permission tewali asobola kufuula muddu nga tokkiriza olw'obumenyi bw'amateeka bwe bakoze nze bansibidde waka balowooza nze bannayuganda naye tuli miliyoni 45 bassebo ne bannyabo tuli miliyoni 45 era njagala okubakunga mwenna abali eyo buli omu kyasobola okukola n'amagezi g'asobola okuleeta agakozese mwenna muli bakulembeze you are the generals and you are the soldiers kasambanga mu buli kyemukola kiri mu mateeka kasambanga kyemukola kiri non-violent eryo ddembe lyammwe nalabye abapoliisi bagamba nti aa Bobi Wine okumuta ayina okusooka n'agamba abantu baleme kwekalakasa aba nagamba tagenda gamba abantu kwekalakasa abantu setaka bagamba kwekalakasa bakimanyi ti dembe lyabwe okwekalakasa naddala kasaba yange bekalakasa mu dembe nga temamenya mateeka ensonga endala abasebo ne bannyabo gye baadde batubuuzaako eyo bangi banaffe beebuuza nti ki kye tugenda okuzaako tugenda genda mu kkooti oba tetugenda mu kkooti mbadde nfuna ebirowoozo bingi nnyo okuva mu bannaffe kuba buli kye tukola kiva mu bantu bangi abakkiririza mugenda abatakkiriziganya na kyakugenda mu kkooti nga batutegeeza nti okukuba kumala budde kubanga abalamuzi bonna aba kkooti enkulu bonna tewali asobola kuwakanya mwami Museveni bonna mwami Museveni yabawa emirimu bonna bakozi be n'olw'ensonga eyo tebajja kusala mazima era ne batutegeeza ekyaliwo Dr. Besigye bwe yagenda mu kkooti n'ekyaliwo Maama Mbabazi bwe yagenda mu kkooti n'olw'ensonga eyo ne batugamba kiba kyakumala budde bwe tugenda mu kkooti tubanga abalaze mu M7 tutumwadde sitampu eya legitimacy oba eyokugamba nti ne mu kkooti tugenzeeyo naye ate ne wabaawo n'abalala nga bagamba nti ku bujulizi bwe tulina obungi kikulu nnyo okubutwala ne tubuteeka mu kkooti ekkirizibwa mu mateeka newankubadde balina okubuusabuusa mu kkooti eyo bagamba nti okubuusabuusa kwonna okubaddewo ensike ekulabe kuba kati ensi etunuulidde ensonga eno ensike bannange engeri gy'osobola kufuluma bali mu kwebuuza mu bantu naddala abantu ba bulijjo era bassebo ne bannyabo mu bbanga tono tujja kujja tubategeeze kiki kye tugenda okuzzaako njagala okwogera nga maliriza ku bannanga bali mu makomera omuli Nubian Lee munywanyi wange omuli producer Dan Magic omuli Eddie Mutwe omuli Bobby Yanga omuli Chuma Cha Yesu omuli Kampala Lukman omuli Coach Mude Ntambi omuli Williams Nyanzi oba gubayita Mbogo omuli Naja Sherif personal assistant wange Chuki wa Bobby Rachel Akiki Nansobe Savina Namwanje Jamila Semakula Hassan Charlie Mpakeni Onono nga yali mwana muto wa myaka 17-18 yajiweleza mukomera omuli Kivumbi Achireo Nyanzi Kadu Ismaili Muzafaru Muwanga Kivumbi Roja ononga comedian wa Mighty Family omuli baganda baffe bangi nnyo
abaakwatibwa ne basibibwa omuli Kyaba Bugesera abangi ku Meter Paper Productions omuli Joyce oba Joyce Strong bonna bonna bano nga bali ku campaign team yaffe naye nga babasiba mukomera ne babatwala ne mu kkooti y'amagye babakwata balinange ze tebazikulako musango naye bo babateekako musango gwakubasanga na mmundu njagala n'okwogera ku mukodomi wange ono nga kizibwe wa Babi gwe bayita Lule David Bwanika abangi gwe mumanyi nga Selector Davi eyawambibwa neiba wange wano yawambibwa ngebula ennaku bbiri ogenda mu kulonda abasirikale bajja ne bamuwamba okuva ewuwe era okuva ku olwo tetuddangamu kumuwuliza tetumanyi waje bamusibira naye bino byonna byonna basebo ne banyabo bikolebwa olw'obutiitiizi mbajjukiza abaganda bange nti Museveni kyakoze yakikoze mu bumenyi bw'amateeka buvunaanyizibwa bwaffe ffenna bannayuganda okulwanirira eddembe lyaffe kasita tukikola nga tukiyita mu mateeka n'olw'ensonga eyo mbategeeza nti tebinnaggwa wabula bitandika butandisi mwami Museveni afuba nnyo okulaba nga baggalawo eno chapter bagende maaso bagambe ebyo byaggwa naye mbategeeza tebinnaggwa wabula bitandika butandisi njagala obazaamu amaanyi mwenna mikwano gyange nti nze ndi mugumu kubanga mmanyi nti mwebeereramu nga bannayuganda ndi mugumu kuba mmanyi nti mwatuwa obwesige naye njagala obbasaba nammwe yonna gye muli mwebeereremu njagala okubasaba mwagale ensi yammwe ate musigale nga muli bagumu gye tukoma okunyigirizibwa gye tugenda okoma okunyumirwa obuwanguzi bwaffe mulimu gwa buli munnayuganda okusitukiramu okuwanirira ssemateeka mulimu gwa buli munnayuganda okulwanirira eddembe lye era nga ekiseera kye kino basebo ne banyabo njagala nnyo okubeebaza olw'obuwagizi okubeebaza olw'okuvaayo ne mulonda ate ne mulonda enkyukakyuka njagala okwebaza bannange bwe twali twesimbyewo olw'okwesobolayo ne beesimbawo naye okusingira ddala olwa okuwakanya ebyo mwami Museveni byeyali agezaako okukola nja kuba nfuba okozesa buli mukisa okwogerako nammwe basebo ne bannyabo naye musigale nga muli bagumu musigale nga muli confident Katonda ali naffe amateeka agali naffe n'okusingira ddala tumanyi nti bannayuganda bali naffe mwebale nnyo mwebalire ddala kumpuliriza njagala okubasaba mutufollowing ku Facebook kubaka kati yengeri yokka gye tusobola okuwuliziganya nammwe kubanga bingi nnyo bye twagala obagamba bye tumanyi bye batasobola kukkiriza kuyita ku mpewo za wano nga radio ne TV tujja kusala amagezi gonna okubanga tubatuukako basebo ne bannyabo musigale nga muli bagumu twawangula obuwanguzi bwaffe mwami Museveni yeewaŋŋamya bwewaŋŋamya mweyo entebe naye njagala obategeeza nti mu bbanga eritali lya wala tugenda kufuna eddembe lyaffe ku lwa Katonda n'ensi yaffe olutalo nga luwedde tuliyambale ngule olutalo nga luwedde tulivimba mu Uganda empya when the struggle is over we shall wear the victor's crown we shall wear the victor's crown we shall wear the victor's crown when the struggle is over we shall wear the victor's crown in the new Uganda people power our power our power people power thank you very much ladies and gentlemen